kwawukana nti tuva mu society etabuuza. Tukiyina engeri gye tukitwala nti omuntu okutubuuza, omuntu okumbuuza, Jovia, what do you do? Is an insult. Simanyi mwoba mukiraba tutya, naye ng'ate abantu be tulimu bano babuuza, bannange simanyi ejo ekiri ewammwe eyo, naye omuswiri Bwe kiri abuuza. na wano bwe kiri bakubuulizaawo okola ki naye Nze ng'ate nabagambye. bwe twakuzibwa Gye twakuzibwa, thank you. It's not that kati ngenda kitegeera kati nti si nti bakigenderera mu bubi. Yo community yabwe weti wekole ebintu babuuza. Gwani tagena oyinza okuba nga Smoggy oli doctor and I miss the opportunity to find out information again okunyamba to get into medical school. Naye ng'ate ewaffe culture yaffe nga bannaye buuza omuntu ayinza okugamba nti omupimaapima muki respect gy'ogenda omuwa. Naffe abantu baffe mbategeererayo naye tumanyi tutya oba kiri ki ekitulemezzaayo oba bano kye kibayambye okweyongerayo eyo ansa buli omu ajeewe mu mbeera ye. Naye tulina okwebuuza. Gwe nga ogwe okola mulimu ki kati ffe tuzze ngenda kuddiramu abantu abali mu society simanyi what was our target audience tutagetinga ffe abagwira oba tubuulirira ne Uganda. Actually, we are looking at entirely Ugandans. Okay, Si kati kya kubawukana nnyo Abannayuganda. kubanga ekiri wano, komiti ya wano, teyawukana nnyo. Eyawukanamuko tulina obatangaza abantu baffe. Omanyi Nkyagezaako tumanyi okutegeeza. obabikirako. Tubabikirako ne tubagamba nti bye bimu naye si bye bimu. Naye kati nnyina kibagamba ffe wano bakitubuuza buli kaseera. Bakikubuuza bayino. In fact, naye okukimanya nti olaba nti oba omanyi nti question eno nti what do you do? Bw'oba answer eri who are you wamaze ogiddamu. Kino tekikukaluubiriza. Naye bwe twajja mu community zino nga tetwebuuza nga kibuuzo ekyo, muntu n'akubuuza nga ngenda kwennyonnyolako ng'ani. Ndi Mukristaayo, ndi muwala Muganda, ndi wankima, you know? But the things I am telling this person bigenda muyamba, bigenda kunyamba bitya, bimuyamba ki? Okitegeera? Ate era bino binga nti yakikubuuzizza, yakigedde mu business context. Naye naffe tujja ki applying mu social context nti in a business context it's actually right okubuuza omuntu what do you do kubanga you have to be able to have that opening statement at all times oba onoonya omulimu oba togunoonya gwe wennyini ye gwe first marketing mu social capital si gwe wekka anoonya emikwano n'abalala nabo banoonya naye we mba nkulaba awo si gwe wekka anoonya gw'oyinza okulaba nga nkukolera naye nze onkolera kati weebuuze gwe ng'omuntu by'ogenda okuŋŋamba bigenda kunyamba nange byengenda okwogera bigenda kunyamba nga nze nti njagala okukonektinga ne mwami Tabula bye mugamba ddala ddala bikola konekishoni oba ndi awo byonna bye njogera gamba bebano bebano avoid oba okitegeera bazunga nnyo bebano those are the women my mother told me to avoid oba okitegeera eyo kanva eyo